How much is it? Your father is also buying sugar. No! Yeah. Kibanyi katachigwe na amenvu akawungezi kalero abaka batabukide government olokulemererwa okunyonyola kubikwatagana kwedima kwa basubuzi. This is a state of emergency, it's a state of concern to the whole country. Let them come and tell us. It's appalling. Actually, we are in state of quagmire. We are being unfair to the citizens that elected us. They are also going to stop bringing matoke, cows and milk to Kampala, simply because the vehicles that bring matoke will have no return, much other to take back to Mbarara, it will be too expensive. If the government headed by His Excellency Yoweri Kaguta Museveni has failed to fulfill its duties, let us come in as the opposition now. Minisita w'ebyobusuubuzi Amelia Kyambadde olunaku lw'eggulo yategeeza nti gavumenti eri muteesaganya n'abasuubuzi ku bbeeyi y'ebintu n'okunafuwa kwa ssente za Uganda ku ddoola era ne yeeyama nti akawungeezi ka leero abadde alina okubaako by'annyonnyola paalamenti. Baminisita nga batambula na ddoola mu nsawo n'ebizinde bye balina bakyaginga mu dollars, ekitegeeza gavumenti yennyininyini ejja obwesige mu siringi ya Uganda. Ensi yonna yona erina okubaawo ng'erina kyetunda okufuna mu ddoola. Bw'oba ng'oyinza kyotunda kufuna mu ddoola, oli kumala biseera byo. Kiringa kusula mu katimba kansiri nga kalidde ebituli byereere. Abaka batadde omumyuka wa Ssaabaminisita Moses Ali Kuninga ababuulire lwaki Minisita Amelia Kyambadde abakubye kimooni. Yegwe ayafiisiza abaana abakungubaza bazze kukungubagerako, gwe n'odduka n'obalekerawo mufu. Abazze kukungubagerako bali bateekwa kulowooza ngu yegwa ayasse omuntu oyo. Speaker Rebecca Kadaga ayimiriza okuteesa okutuusa olunaku lw'enkya Minisita lw'analabikako abeeko by'annyonnyola mu paalamenti. If I'm not ready, then I'm not ready. I must be ready when I'm ready. You apologize for what has I apologize for what? Kadinga mpaba government ntibaleete enkya baleete gundi eyo batuwulire ki ekiriwo tuke tugende mu maaso n'emirimu. Minisita w'ebyensimbi Maria Kiwanuka naye abadde alina okulabikako mu kakiiko ka paalamenti akavunaanyizibwa ku by'ensimbi naye abeeko by'annyonnyola naye akakiiko akeepenye era abaka ne batabuka. Bati bano tubadde bazeemu magezi kirabika balowooza batwetaaga kuyisa bajeti n'okuyisa ebiragiro byebeetaaga bazaanira Abanyayuganda ku bwonko. Mu ngeri y'emu akakiiko akavunaanyizibwa ku by'amafuta n'obugagga obw'ensibo kayise Minisita Irene Muloni alabikako wiiki ejja mu kakiiko abannyonnyolwa kiwumeme yasazeewo okutandika okujjako amasannyalaze. Bamuwa biliyoni 9 mu 2 anoonya biliyoni 6 mu 2 anoonya ki? Abantu baagala amasannyalaze, Abanyayuganda baagala amasannyalaze. Jingo Francis, NTV akawungeze.